Kati bwe nasituka era nga bwe nasituka kuva ku kitanda ninnya mu mazzi. Kati ne nga so egi ejjudde eri kujja mu nnyumba oba kiki? Nekola ki? Ogenda okuwulira mpulira ekintu nga amazzi. Kati ono omuwala omukulu ye naakola ki? Naafuna okutya naagulawo oluggi. Bwe yagulawo oluggi amazzi ne gayingira mu ki? Munda. Kati bwe yagulawo oluggi amazzi bwe gayingira munda, amazzi ako ne gatandika okukola ki? Kutufuluma. Kati bwe nagenda nkwata ono omukulu, abano nabo nga bangobeddeko. Kati ne mbeera nga bankutte bonna, nga tulwanagana nabo. Kati ono omukulu ye amazzi gatwali ennyumba yalinga wano, amazzi gamutwaliranga wali mu muti. Ne gamutwala ye gasooka kutwala ye. Kati bwe gamutwala nze ne nwanagana n'abaana ababiri kati kano nga kankutte mu nsimbu ko ndi kugwa ngwa nako tuyimuka nako amazzi ago ne kajja nga kajja mangi ne katukuba neera ne katutwala ngeri olwo mu nyumba nga mufulumyemu katufulumizza kati bwe ne katutwala ngeri kati nga nkyalina bano babiri oli agenze wekatutwala kati ono omuto ndowooza n'amazzi yali amize ng'olwodde gamugonzeza kubanga we gajja nga katukuba we gaakuba nga kamutwala we gamutwala nze saategeera n'ekiti oba omukono gwakituukako kutya kisa kya Mukama ndowooza Katonda mwennyini yali wabweru. Nedda amazzi gatutwala eri mu kalituusi eri naye ng'onaakulemeddeko ono anemedde mu nsingo wekatuvuula wekakola ki ng'ono alemedde mu ki mu nsingo era ne mugamba ontuka kati saategeera n'omukono gwakwata kutya ku kiti ate ku kiti okwo twatuukawo tutya saategeera nagenda okulaba neekutte ku kiti gwali muti muti nga nekutteko kwaliko akasajja naye nga baakatemako kaasigala kampi we kati keneekwatako ne ngamba omwana osobola okugira ekigere n'olinyisa wano ku muti naŋŋamba ye nemugamba linnya omwana naakola ki naalinnya ku muti kati bwe yalinnya ku muti nemugamba nange kanene fena ne tulinnya ne tuyimirira okwo ku muti ku kiti ekyo kyali kinenenene tekyaliko kinene nti oba kinene kiri awo naye mwayimirirako wayimirirako munange we twali okwo ku kiti ne tuyimirira okwo nengezaako okuyita kati we natuusa ekiseera amagezi ne ganziramu ne ŋŋaana ye ate niwe naayita ani anajja tunula olwo saawa ziri mmeka mwenda awo kitundu awo ne ŋŋamba kansirike busirisi kubanga Katonda mwennyini atuleese ku kiti kuno yanaatununula wano mu mazzi nensirika enkuba nejja neetutobya amazzi ne gajja ne gayitawo ente ziyitawo biki buli kimu nga kiri kuyitawo tuli okwo ku muti munange ku makya saawa 12:15 nga waliwo abaami abajja baalinga waliwo abaali bayimiridde eri ku kali nabo omukyala bali ku kiti kankubire ki brother wange kubanga tubeera naye mbaalo nemukubira teyakwata anti kati waliwo abantu awo ono nga taliikwata nenkubira omulala bwe namukubira nemugamba nti tuli wano naye abaana bakoze ki bagenze n'amazzi naye onakanyi ali mu mbeera embi gyetaaga mutwala mu ddwaliro nange olwaddako okukuba nagikwata bwe yagikwata nemugamba munaye tuli eno naye abaana baŋŋinzeeko ndi wano sirina naakanyi n'ono kwe ndina naye eki tali mu mbeera nnungi era yafaayo n'ajja.
nakubira buli omu essimu era n'oyo brother wange naye najja n'atusisingana muki nga tutuse mu ddwaliro nga batutaddeeyo mu ddwaliro ebintu ebyali kati mu ddwaliro baali batandise okubawa obujjanja osamaka fumbi awone na buyonga otwali naye okukola nkolera mu indasitry okosesa kati yangu nkuwe amabugo mugiyita nsiiko kuwadde amabugo emiliyoni 10 kubanga wafiiriddwa abaana babiri buli mwana yangambye nti buli muntu eyafudde tumuwa obukadde 5 kati mu maka muno tusanze emirambo 2 bwe bukadde buno 10 bwangambye nkuwe naye kitalo nnyo kubonaabona kwa maanyi naye tusaba mukama abagumye okufuluma badduke kati bano ababiri nga bekutte ku jjajja we bamuva mu ngalo ng'amazzi gamusinza amaanyi yoyo mwenyini oyo maama we jjajja we oyo jjajja we kati ekiro ekyo era bamuva mu ngalo ne bagenda ye n'amusigala ng'amutudde mu nsingo era ne bagezaako ne bafuluma ne bekwata ku muti era oyo naye yagambye yamira amaazi agawe era naye yali mu ddwaliro era twamugyayo nga bamaze okuziika May the souls of these children rest in eternal peace. Amen. Amen.